Baltasar Ebang Engonga gaiwa forimo mutegedde gwetuli mukulaba katambi katambi banayo butambi bwavu tetunaba nakumalayo mwe yatu sizo obutambi ekikumi nga wakabula bamkwano. You have appetite, you have speed in watching. Fetu chali eno tuchali mu 60 tuchali 70 wanakalaba ko 80 nimu ko 80 kati naye mama gai munange bamutadde. Gai weba mutadde na agamba anti ababakazi bebadde bamubajja ne ngakale yabakozesaako buli omu omulundi gumugumu nga tamuddira naye ng'olumalabo bennyini nga bakomawo nga bamwesabira nga bamugamba tuddemu tubiddemu kyokka nga bakazi bafumbo era agamba ekirungi temubaddemu baana bato nti nabakwatimbaddemu abaana bato tembaddemu bamayina bakazi bafumbo abeetegerera mu myaka gyabwe egy'okwetegerera era bennyini be bansabangamba recordinge sina gwe nakaka nti nno gyangu tugende mu kaboozi k'ekintu ekikulu wabula bo bennyini be bangambanga it's okay nange ne nguba ne mada musajja aliko omuwaya omusajja aliko omuwaya ayina ekipawa omusajja ayina buli sitayiro gy'omanyi oli omusajja mute omusajja yagenda ne muleba woodi ne bana abazaala awali embuto abagenda okuzaala nabo n'abaweerayo muleba woodi nze oli omusajja mutya omusajja yayimirira mu kkubo bute ekiro n'alyoka aweerawo omukazi oli omusajja ng'asooka n'afunye emikono bw'ati ne yeesimba n'alyoka akuweereza zimmangweno n'ogamba ekiki muli ludda wammwe oli omusajjaga naye bannange tusaasire famiri ye tusaasire maama we taata we bakojjawe naye bonna kasitaye nabo bakojja ba anti be bonna bonna yabebakakodda abo tetulina basaasira simanya bakojja abasista abaani tetusaasire baana na mukazi we mu omukazi oyo that's a walk of shame bannaye ne bw'oba mukazi ki ng'oli mukazi w'oyo gayi bannayo obuswavu ng'olaba bbaawo gw'obadde omanyi mu kisenge omumanyi wekka kale ne bw'oba omanyi nti waliyo abalala baakukiitingako nga babiri kale nga waliyo abalala beyeebaka nabo babiri ogamba kale abo nabo bamumanyiko tuli basatu naye ensi the whole world ng'emanyi enkula y'omusajja we bwe yakula mangweno bwerabika obutofaali abaana be bagenda wali gamenti munnange bajja shiftinga bagende mu nsi zeebwe byonna byatuuse tebina gye bitatuuse buli nsi kigweyogerako buli nsi gweetaddeko amaaso gweyogerako wajja agenda ogenda agamba abantu bannange abaana bange kamba kukumeka eno mu nsi yeeno kyokka mpulidde embu eyo ikotoriyo gini ensi teweza wadde abantu abawera miliyoni ebbiri balinganga miliyoni emu pulaasi mbune ne 1.5 bayinza okuba tebawera abakazi tebawera mbu wadde miliyoni emu kitegeeza ensi ekotoria gini abakazi bamboda bonna yabeebaseeko mbuulireyo omusajja bwatakeere ku makya ku baana b'abawala n'abeebakako oyo omukazi yeetaaga kugenda mu nsi zeebwe bino ebya human rights biki n'alwanirira eddembe ly'abaana be n'afuluma ensi n'aleka omusajja n'agenda muomusajja yabba okumukweshoni nga badde bateeza yabba miliyoni bbiri eza ddoola era kweka okubadde okumusiba naye mu omukazi musaasire omukazi kyayitamu essaawa ya kaakati yakimanyi bannange ne bwe mbeera nze siina weŋŋumira sikulimba siina weŋŋumira kubanga ti omukazi takyasobola kutambula nga feesi ye yonna eribwa bwe buli omu amumanyi nti oyo yabadde mukazi we abo be baana be ku ssomero abaana gye basomera baticya bonna babirabye ng'olowooza bana abaana babalaba batya naye nga baticya bo teyabayitamu baticya b'abaana be tuyinza okuba tuli wano nga ne baticya b'abaana be yabayitamu mukazi kyayitamu kibi nnyo naye nga byebyo munnange neerabidde obbabuulira tweyongeddeko obutambi obulala bisatu tuli mu 1,300 naye bannaye nze we nnaamalirayo obutambi simanyi nakumanya
Ate yalese Uganda Express. Ate gwasinga. Buli akafuluma kotekayo, buli akafuluma kotekayo, buli akafuluma kotekayo. Mami, simu zafe kazijule kuruno. Aweka sabuni. Qatar, Dubai, Saudi Arabia. Tu watu midia mwamuliko. Mwuri musizo niye njini.